Bakasitoma ba Julie X Property Consultants Limited tubasanyukidde ku video ya feno ey'olunaku olwaleero. Kakati gwe abadde ali eyo ng'onoonya ennyumba ng'erimu Wakiso Town, okuva Wakiso okutuuka wano ne kilomita emu tewera okutuuka kw'eno ennyumba gye tuleese olunaku olwaleero. Ekyenjawulo oba ekyenkizo ku nnyumba eno, wano w'eri etudde ku ttaka lya Kabaka. Wano w'eri etudde ku ttaka lya Kabaka, wabula nyumba nungi omuntu gyandibadde yeetaaga okubeeramu okusulamu ne famire ye, twala ekyokulabirako nga oze kuwumuliramu. Eno ennyumba eri wano Wakiso we bayita ku kyekasengejje. Njagadde ensooke njikulage ebweru waayo olabe bw'efaanana vyu yaayo. Ate ekyenjawulo ekirala, ennyumba etudde ku kikumi ku kikumi, that is 100 by 100. Nga bw'ogiraba bw'eti w'eri, nsaba ukkirize tugende maaso n'okugirambula tuyingireko munda oyongere ogirabe ogikkaanye. Weri teri kutaka teri kuchapa eri kutaka lya Kabaka, ekyo nkiddamu, teri kuchapa eri kutaka lya Kabaka, wabulanga nyumba nungi era omuntu omu yenna gye yandibadde yeegomba okubeeramu. Ennyumba yeno gy'olaba nyingidde nga bwe nyingidde munda, eri fenced bulungi nga bwe olaba ekikomera bwe kitu bwe kifaanana, ebweru olwedde eri finished bulungi. Bw'otuuka wano waliwo akayumba ka sikaali kangambe gate wano we tuyingiridde, osanga akayumba ka sikaali, osobola omugamba nti akuumire waawo. Bwetoloole eno osobola okuteekayo ebintu byonna by'owuliro oyagala, n'ogamba nedda nsobola okuteekayo obumuli bwange, nsobola okusimbamu greens, nsobola okusimbamu ekintu kyonna, mulimu ne ovakedo wuno redde mwali, etudde ku kikumi ku kikumi, etudde kikumi ku kikumi, nga sina kulaga ziryereze mabega, soko kirize ennyumba soko enje kulagenga bw'efaanana ebweru waayo, etambula bw'etyo oredde wano w'etyo w'eri nga bw'ogiraba bw'eti bw'efaanana. Yene ennyumba eri Wakiso 1 kilometer ku kyekasengejje, abamanyi kasengejje ku kyekasengejje, n'ennyumba w'etudde bw'eti bw'efaanana. Ifashoni yaayo nga bw'ogiraba bw'eti waggulu bw'eti bw'efaanana. Katika nsooke nkwetolereza ennyumba nga sina kuyingiza munda, osooke omale okulaba ebweru efaanana etya bw'oba ogyetegereza ebweru obulungi. So wano kalinga akakorom tukyagyetoloola kubanga muno emabega waayo we wano tukyagyetoloola bulungi nga bw'ogiraba bw'eti bw'etambula. Kino kye mweno ye gate saidi eri wola babami awo we bava we wali toilets ezebweru naye nga tene emuntu olwedde mweziri. Saidi eno emabega tuli mabega waayo kati, bw'etoloola emabega waayo bw'eti bw'efaanana. Tugenda kuyingira munda era weesirikira ogenda kulaba munda, wabula ekyenjawulo ekirali nyumba eno kyeyina eyina singo eno esooka singo ez'emabega boys quarters singles. Zino singles esooka, then kati eziddako double bbiri, eno double yesooka, then eno double yeyookubiri. Eno double yeyookubiri. Amazzi ne bagaba gavuddeko, olina tanki ekuyambako okulaba nti nekuleetera amazzi ne gagenda mu binaabiro, era ebinaabiro byonna bibaamu n'amazzi, ava ma kintu kwegali oba tegaliiko. So kati ennyumba bw'eti bw'efaanana, eno emabega waliyo singles doubles bbiri ne singa emu. Kati kkiriza, kkiriza tukirambuleko munda waayo. Compound yemala nti ne bobo yine motoka ne bobo yina mukolo, wano usobola okukolerawo omukolo gwo kubanga nga bw'omanyira kikumi ku kikumi olwedde ebeera ne compound nga yemala nga nene bulungi. Septic tank gy'olaba yene eri wansi, ennyumba yiyo bw'etyo bw'efaanana. Kati tukkirize tukulambuzeeko naye munda waayo, kkiriza tukulambuzeeko naye munda waayo. Kati tuli mu kuyingira munda mu nnyumba eno nga bw'oti bw'ogiraba, tuli mu kuyingira munda. Tuyingidde wano bw'oti w'oyingirira, olugi olulaba olunene bulungi era omuntu yandibadde yeetaaga. Sooka nkulageko view eya baneighbored abaliwo, ogamba nti baneighbor baliwa, weno ye view yaawo. Kati nyimiridde wano waggulu ku kabalukoni kaayo, kati pe bano baneighbor, eri ye neighborhood. Abamanyi ku kyekasengejje era tuvuddeko katini okuva ku main road tukyamidde kaki amini Wakiso mu town, tukwata ekigenda e Matugga katini nga twakawitako katini ne tuweta netuyingira. Sooka tikkiriza tuyingireko munda ogirambula ogirabe. Sooka bwe tuyingira munda tugwe na giraba wano, tusokedde ku dining sitting room, tusokedde mu sitting room yeno. Already mulimu buli kimu kyowandibadde weetaaga, amataala amalungi wansi waliwo tiles. Kati bwe tuvaawo ne tugendako mu sitting room yaayo nga bw'oti bw'ogiraba. Sitting room nene bulungi era esobola okumala, bw'oba oyina entebe nene zisobola okulaba nti otambula bulungi, okulaba nti osobola okuziteekamu nga bw'ogiraba. Kati kkiriza tusookere eno mu kino ekisenge ekisooka ekyeno, oludda lwa sitting room tuyingidde mu kisenge, waliwo common bathroom nga bw'ogiraba, this is the common bathroom esookerwako, then waliwo ekisenge ekisooka kiikino
Mulimu ekisenge ekisooka kye kino. Nga bw'oti bw'ogiraba kye kino. Ekisenge ekisooka ekyayo, kisenge kinene ddala, kiringa nga futi nga 12. Ziringa nga futi nga 12 ekisenge ekisooka kati kino ekisenge. Abakozesa kino ekisenge bagenda wano mu common bathroom y'esooka eno. Kati n'obeerawo ekisenge ekinene ddala kye kino. Kiki n'ekisenge kinene ddala ate ekisooka kinene ate n'obuwanvu kiwanvu. Kinene nga bw'okira kiki kino wedde tiles mweziri. Tiles mweziri. Kati bino ebisenge bibiri bye tuzze n'okuddala sitting room bye tubalaze. Katugenza kuvaayo tugenda ku bisenge ebirala oludda lw'eno kati ebyo sitting room waliwe twayingiridde awo we twayingiridde katuzze ku side endala. Tuyingidde mu lukuubo era nayo tusanzeeyo common bathroom nga bw'oti bw'ogiraba. Mulimu enzikiza naye ndowooza bwino kati eno common bathroom nga bw'oti bw'ogiraba then kati wano kalinga nga kakuubo. Before waliwo ekisenge ekirala kati ekyo ekisenge kyaffe ekyokusatu. Kye kisenge ekyokusatu nga bw'okiraba waggulu. Kye kisenge ekyokusatu bwe kityo bwe kifaanana. Olwedde yakyo kirina tiles, wadde tiles mweziri. Kati kino ekisenge era omuntu aba akozesa eno common bathroom. Ekisenge ekyokusatu katuyingidde mu master bedroom. Katuyina master bedroom kye kyandibadde ekisenge ekyokuna. Nga bw'ogiraba this is the master. Era always master nga bw'ogimanyi era ebeera mu gundi yaayo. Bathroom yaayo olwedde master nene. Nene ddala nga bw'ogiraba. Nene yeemala esobola okuba nga yeemala bulungi. Ennyumba ekyali mpya nga bw'ogiraba sika nti mulimu n'omuntu yenna. Kati erina bagondi master bedroom erina bagondi yaayo bathroom yaayo mulimu bathtub nga bw'ogiraba bw'ekigweri olwedde ku kimu ekiri. Ababimanyi mubitegeere olwedde ku kimu ekiri olwedde mulimu tiles bulungi mulimu toilet yino nga bw'ogiraba mulimu sink buli kimu nga bw'okiraba buli kimu kyogiraba buli kimu nga bw'okiraba mwekiri master bedroom. So mbufunze eno ennyumba erina ebisenge bina erina ebisenge bina erimu ebinaabiro bibiri erimu ebisenge bina erimu ebinaabiro bibiri erimu master erimu dining seating buli kimu amasanyalaze okwegali n'obudde buno wenjogerera gaaka nga bw'ogiraba kati wano ebweru w'ofulumira nti bwe tuva erimu dining ne seating yeri gye tuvudde then kati bwe tudda wano nga tufuluma. Wanebweru wetufurumira. Katufurumye. Tufurumye, tuzeye ebweru nga bwe twabadde, twagambye singo zaffe ze twabalaze eno, ze zino. So yeeno, ennyumba yaffe esangibwa na Wakiso Kasengejje. Eri ku 10 ku 10. That is 100 by 100. Erina ennyumba, mulimu ennyumba erimu ebisenge bina. Erimu ebisenge bina. Then erimu ebinaabiro bibiri. Ekisenge ekimu ekikiri ebinaabiro bisatu ekimu kya master kirimu bathroom yakyo nga bw'ogirabye kyekirala ekiri mu nnyumba eno. Emabega waliyo boys quarter 2 eziri double double n'endala emu eri single. Nene bulungi yeemala ate era nene bulungi nga bw'ogiraba. So tweyanziza nnyo tweyanzeege mwe bali following Julie Ex Property Consultants Limited. Nkwagayidde gisharinge ogiwe n'emunno n'emunnagiwe munno. Tomanya osobola okujiwa omuntu nga yagyetaaga gwe batogyetaaze ate tomanya nawe osobola okukoppa design n'owesaganga ate wandizimbye ennyumba efaananako bw'eti n'ogikoppako mu maaso eyo oba neebeera ennyumba ey'ekirooto kyo. Tweyanziza nnyo tweyanzeege tubagaliza olunaku olungi mwe bali kutwagala. Mukama abawe omukisa. I sign out Julius Sebioto, manager Julie Ex Property Consultants Limited.